azikola atya era azikola muki gwe terera butereezi ate ntuuke waali. Wano wentuuse we wali omusomesa waffe olunaku olwaleero era gwe njagala obutalwisa atandikire awo wennyini tulabe ekigenda mu maaso. Manyi nti gwe anaasoma olwaleero oteekwa okuba afunyedde akakalaamu ne bw'onoowandiika okusinziira ku bintu nga bw'anaaba nnyonnyodde. Ssebo nsanyuse nnyo okukulaba. Nange okubasanga ssebo. Ssebo. Amannya gaffe? Amannya nze Lukwago Paul. Okuviira ekawempe Mbogo. Yes sebo. Lukwago aba yeddira nkima. Naye weddira nkima? Yes sebo, neddira nkima sebo. Yes sebo. Kakati tuli mu program y'okukola. Kiki ky'osobola okuyigiriza atulaba essaawa eno naye n'abaako ky'ayiga? Ebintu bingi bye tukola ebyenjawulo naddala nga tuyita mu tekinologiya. Era ebintu ebyo ebyenjawulo kyetugenda osooka nakyo mwe muli gye tuyita Ttiivi signal antenna. Bw'oba okozesa Ttiivi ey'ewaka tuyina kye tuyita antenna ekuwa ekifaananyi ne signal. Nti Ttiivi eyo oba tugitaddeeko antenna togenda kufuna kifaananyi ku Ttiivi. So tugenda kukozesa antenna okubeera nga tufuna ekifaananyi nga ne signal tezibulaabula. Antenna eno gye mugenda okulaba engeri gye tugikolamu twagicalculatinga ng'eri 98% signal quality ne 95% signal strength compared ku byawukana bitya? We byawukanira nti bw'oba otadde antenna zino ku Ttiivi olaba ekuleetera ng'oli mu kusaakinga ekuleetera wali quality ne strength percentage nezikuwa wali eri. So kati wozawulira n'omanya antenna ekola bweti esika quality bweti ne strength bweti. So bwezito bwezikola ki wozawukanira. So twagenda okipimamu nga antenna zemugenda okulaba they are the best antennas nga zina over 5% strength ne quality compared ku antennas endala. Yes ebo. Njagala tugitandike. Tutandika naki? Omubumbirano kiki kye tutandikirako? Kye tutandikirako kyennyini. Tutandika ne connection road gye mwalabye. Yeno pipe, waliwo pipe gyendaba eringa ey'amazzi. Yes ebo enjeru. Gye tuyita connection road. Connection road yegenda ogendako ebintu ebisigadde byonna bibeere nga emirimu gyonna gitambulira okwo. Ate no tuva ndabyo ya plastic bwe mba nga nkozesezza ya kyuma tekola? Ey'ekyuma naye esobola okukola naye ffe tukozesa plastic okusingira ddala kubanga ali easy okubeera nga akola emirimu okusinga ate any other. So bwe tuvaawo tukozesa gye tuyita aluminium strange wire. Mwalabye wire aluminium strange wire eyayise wakati mu connection road ye aluminium strange wire. Eyo eyamba okuwa kye tuyita signal quality. Njagala kusooka kubuuza ekisooka. Lwaki ogiwetaaweta? Bwe ngiseekako nga bulamba bwe buti tebukola lwaki mugenda mugiwetaaweta bwe muti? Okuwetaaweta antenna eyo because ojja kuba tosobola gikozesa nga eri straight. Ate tulina okubeera nga eri attached with the load, this connection road. Kati obeera nga eri attached na connection road kijja kuyamba n'ebintu ebirala okubeera nga bikolera wamu. Because obeera nga eri straight tejja kusobozesa bino birala kubeera nga bikolerako. Tulinako ne signal terminal. Signal terminal nga ye ya strength. Signal terminal nga ya strength. So zonna tuziconnectinga ku antenna ku gundi eri emu joyise pipe emu ziba nga zitambulira. Ogambye ya aluminium. Bwe mba nga nkozesezza ekika ekirala ekyekyuma tekola nga sikozesezza aluminium? Bw'oba okozesezza ekika ekirala ekyekyuma eba tesobola kuwa kyoyagala. Because strength oba amaanyi ago tugajja mu aluminium. Aluminium yagola. Oyinza okufuna kasitiiru kange n'empeta kasitiiru ne kakola. Akasitiiru kaba tekasobola kikola. Yes. Ngenda ne bambajjira akati kambe bulungi ne nkawummulamu n'obutuli nga kasobola okuyitamu waya eri. Antenna esobola okukola?
Antena yesobola okukola ku buli kintu kyonna kyogikozeseza kebeere nga wogambye okubanga okozesa ofuna okuba gy'omuti buli kimu eba ekolako naye ffe twatunuulira okulaba quality ki gye tusobola okukozesa omuntu gy'asobola oteeka mu nnyumba nebanga at least terabika mu ngeri eri awo etanyuma so twagikola engeri gye kiri nti esobola okusikana obanga ogitadde mu nnyumba tusobola tukola ekintu ekiri unique okubanga noba kitadde mu nnyumba kiwa omuntu n'aba gitunuddeko alaba ekifaananyi ekiri unique mu nnyumba kubeera mbadde njagala kkaayana kuba waayo eri ndaba ogambye nti ya mita mmeka meters tukozesa 4 kati bwemba mukozesa 4 nze ndaba abawanika antena bafuna omuti omuwanvu ennyo ogulanga ogw'amasannyalaze ne basibako waggulu kati mita 4 ziba zikutuuka oba eno ekolera mu ddiira kakati antena eno mbamu abantu abajja ng'ayagala waali antena yakuwanika so omuntu oyo tuba twogera naye n'atubuulira ki kyeyeetaaga era waba yeetaaze nga waali mu kikko sigino tezisobola kutuukawo oba satellite tezisobola connectingawo then tumuyamba ne tumuconnectingirako antena waya empanvu n'aba nga asobola ogiwanika waggulu awo ebiseera ebisinga mbamu abamu abaziteeka obutesi mu nnyumba mostly engeri gye ziri nti quality ne strength mu sigino ziriko better n'okusinga antenas endala so abasinga batarazikozesa mu nnyumba percentage esinga eyo nsonga lwaki olaba nti tulinawo za waya nyimpi omuntu gyasobola oteeka mu nnyumba kale kakati kyenjagadde okumanya nze ndaba nga gundi eno eringa eya analog ennyo ate ng'abantu ndaba ba TV balina za gundi essaawa eno eziriyo bikwatagana bitya olyoka ofune quality eyo ennungi gy'oyogerako TV eziriwo ezisinga zijja ne decoder munda nga ziri inbuilt kati bwe zijja nga decoder ziri inbuilt kitegeeza system technology yali mu kumuvinga nti omuntu adayina decoder ezze mu TV kati tutunuulira ekya antena zino eno tetwakategorizinga nti decoder eri wabweru oba eri inbuilt munda mu TV tufunagana bulungi so ekyo tekiriiko nti oba TV eri ku analog oba eri ku digital kwonna koba ogitadde eba esobola okufevalinga tweyanziza nnyo kakati njagala okumanya bw'ova ku antena kiki ekirala kyosobola tukolerayo ekirala tulinamu ze tuyita amataala gaffe amataala gakozesebwa mu nnyumba oba ge tuyita deco lamps deco lamps ezo byebintu kati bye tuyinako bye twazzaako kola okubeera nga tesi tuyamba ku bantu abali mu mayumba kubanga bafuna at least light elikiriya mu nnyumba n'ekirala okubanga amaaso g'abo abantu tegabeera affected because ojagenda okwesanga nga abantu abasinga n'abaana okuva mu buto bajja bambala gaggles ekitta gaggles si musana guli gwe tulaba wabweru wabula the lights amataala ge tubeeramu because mukama katonda ye yakola omusana nga guli favorable sinti kujja kutta maaso yensonga lwaki omusana ogutambulira mutokola ki tofa osigala otambula osigala nga oli nomo kati ettaala eyo ogitandikirawa bw'oba okugikola ettaala eno tugitandikira wano wennyini era nga tukozesa ebintu ebyenjawulo mu ttaala omwo tulinamu gye tuyita display panel lusaniya lulya muceere si lusaniya lulya muceere so tukola orders mu bantu abakola ebintu ebyenjawulo naddala aba plastic bwe batyo then tukola orders ne tufuna kye tuyita display panel ojagenda okwekanga nti ettaala eno tujja kukozesaako buli kintu kyokola ki kyosanze tukozesa ebintu ebiri unique ebiri different ebikozesebwa ku mataala awo wennyini njagala onzikirize tuwummulemu katono nnyo ate bwe tunaakomawo wonna osimbulira mukuliko eyo nnyo mu kuwummulamu okwo ate era mbeebaza okubanga mukyali naffe mu pulogulaamu yigokola be twatandise nabo mulabye nga batukolera antena ez'omulembe kaakati ate batukolera ebisiikiriza ettaala ng'omukulu wabadde atandise obinnyonnyola katweyongereyo mu maaso atubuulire tukozesa ebirala ebiddako ze tuyita
hard polyethylene botunulira polyethylene mu kaveera nga tekanaba plastic nga agenda jatuuka jakomera tukanakomera mu kaveera so mu kaveera jakomera tulina mu kiyitibwa polyethylene so bwe kibeera polyethylene tulina mu the hard and the soft part of it so kati gye tukozesa wano tukozesa gye tuyita hard polyethylene so gye tukozesa akaveera akagumu akagumu ddala okubeera nga tekasobola beera affected na taaleeri nga tekatangaala ate nga neweeba egudde oba nga omwana agikutteko agitaataganyiza tewali kyesobola kola ki tewali kyesobola kuba so kati eyo gye tugatta ne twetoolooza nga tonneetoolooza ogiteekateeka otya okutuuka okugyetoolooza nga tukozesa polyethylene nga bwe nkunyonyodde tuzi measuringa omanyi ekintu taleno nga tosoyinza malaga gikola nga tosose ku measuringa tumeasuringa mu meters ez'enjawulo buli step gye tugenda nga tukola ki gye tugenda nga tutuukako tulina first step gye tumeasuringa in 8 meters 8 centimeters so mu 80 centimeters gye tumeasuringa ne tubeera nga tugikavinga okubeera nga esobola okutuula ku pano eno gye tuli mu kwagala etale eyiteko naye ndaba akaveera kano ng'osobola okuteekako fuutirula n'osaza n'okasala naye ate ndaba otuuse okuleeta ne protractor oleese gundi osumbye buli kuuma konna akabazisa nisiraba wikirala nti oba kintu kyetooloovu bigasa ki ebyo ebintu bino bye tukozesa bituyambako okufuna measurements ojagenda okwekanga nti omuntu agenda okuzimba ekizimbe asooka kupima buli step gyatuukako apima because bw'oba topimye ekintu kyogenda kukola at the end ogenda funa ekintu ekiri bent oba ekitali mu clear position tukozesa okupima kuno nga twagala tufune ekintu ekiri mu position gye twetaaga okubeera nga omuntu newaba ettaala gitadde mu nnyumba nga eri mu design ennungi ne position nga teyina weekyamyemu nga tebirabika bobi omuntu oga nti binate wateeka byakiwano yesebo so yensonga lwaki tugezaako kupima okulaba nga tufuna the clear lamp gye twagala bwe tuvaawo tumaze okumeasuringa na buli kimu tugenda kukozesa zetuyita screws screws ezo zetugenda okuba nga tukozesa okusibamu polyethylene eno gye nakunyonyodde nga tumaze okugipima obulungi tugenda kukozesa gye tuyita triza yagenda kuba nga etuyamba okucreatinga space screw gye tusibisaamu wegenda okuba nga eyita era bwe tusibamu screw eno yagenda okuba nga emakinga polyethylene eno okubeera nga eri fully attached ku system eri kwetuula bwe tuvaawo naye kati mwemba sirina sikulu naye nga nina gamu wange akwata sikatuuzaawo nenkasiba ne sipagulu ne kanywera bw'obeera ne gamu fayina aba asobola okukwatako naye oba okoze omulimu ogutali ku mutindo because anytime gamu yagenda kubaata byokoze bikole ki bibeere nga bigwa so tutunulira ne panel eno gye tutuuzaako display panel nga ye system gyotasobola kukozesaako gamu n'ebirala so tukozesa emisumaali gino okubeera nga ekintu kino kibeera fully attached ne kiba nga kiri faamu wekiri tukozesa zetuyita screw pins oba obusiba okubeera nga tusiba omusumaali ogwo neguba nga gunywerera ddala mu system kintu ekyo ne kiba nga tekisobola kukola ki omusumaali nga gusobola oyingira direct then bwe tuba tumalirizaawo twapimye poly zaffe zenayise polyethylene zaffe then tuzaatakinga okubeera nga zikola complete okumalayo display panel eno so zetujja nga tuyisaamu in different designs because ziri mu designs ez'enjawulo mu colors so tukozesa colors ez'enjawulo mulimu blue red ne yellow so tukozesa okuba nga tufuna design eri omuntu gyetaaga mu nnyumba nga kyetuli mu kwagala okugjawo kwe kubanga abantu abasinga bagula bulbs ate aguze bulb nga yakala erina kala emu at the same time that bulb yakolebwa nga
teri calculated kubeera nga amaaso g'omuntu ono ali mu gitunulamu gali protected. So tuli mu kunoonya ki protecting amaaso g'omuntu gano nga tukozesa polyethylens zino. So tuziyisamu ne tuzeetoolooza nga tugoberera calculations ze twakoze mu kusooka. Bwe tugoberera calculations ze twakoze mu kusooka mwe zitambulira. Step esooka madala gali 8. So edala lisooka nga wetujja tuyisaamu kala esooka, then edala liddako nga wetuyisaamu kala eyokubiri, edala liddako nga wetuyisaamu kala endala nga tugenda tuzimixinga bwetutyo paka ettala yaffe okubeera nga eri complete. Programu y'okusomesa tugikolako bukozi. Kyetwagala okusooka okulaba nti abantu betusomesezza bagenda kukola products zino olwedde nga abantu batandise ozitegeera nga ne ku market weeziri. Though kyetukola at the moment kwe kubeera nga tuyigiriza abantu abanabalwadde okubeera nga batambula naffe mu programu eno at the start, because omugawo omanya omulimu gwonna gwetaaga okuba nga mulimu abantu abaddukanya omulimu ogwo ne guba nga gutambula mu maaso. Wakabikolera bbanga ki era olina ky'obifunyeemu? Ebintu bino nakabikolera emyaka kati giweze 4 bukyantandika. Because natandika nga okola research n'okubeera nga nteekesa mu nkola ebyo byenkoze. Jjukira research etwalira ddala obudde bungi ate si bye bino byokka bye twakola ki bye nasookerako. So nakolanga research nga wenteekesa mu nkola paka we navaayo n'ebyenjawulo bye mulabye ne ngamba leka bino ebiba bitambula mu market. Yesebo tweyanziza nnyo, obudde bulabika butuweddeko naye mu seconds nga 2 njagala osiibule ng'olagirira abantu wano we bali. Kale oyinza obba bulya ne ku nnamba y'essimu. Tusangibwa Kawempe Mbogo. Bakozesa oluguudo olwebwayise ku police, bweyambukira ku police oba ogenda ku Google n'onoonya PL Investments osobola okulaga location. So yambukira ku police Kawempe, maaso waliyo Hotel Gardens Peak Primary School. Then bw'otuukaawo oba otuuse edduuka laffe we liri, oba so tukubira ku nnamba y'essimu 0700 90 8604. Yesebo. Yesebo. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Bannange abatulaba era abatuwuliriza, omwana omulenzi ono bino byakola. Naye ate waliwo byatugambye ebisembeyo singa byasoose okuŋŋamba osanga bye twanitandikiddeko, naye bwe tunaafuna obudde tujja kukomawo ate tulabe byo abikola atya. Ebyo nga bwabitubuulidde. Njagala okubajjukiza nti Housing Finance Bank yetuteekamu ensimbi ate ye munno ddala amanyi ebyetaago byo nga munnayuganda ng'akugambye nti ayinawo enkola zimba mpola mpola. Bw'oba oyize okubaako byokola n'ofunamu akasente n'ofuna akapoloti ate genda gye bali bakuwa ensimbi ozimbe mpola mpola mu ngeri ya kibanja mpola. Bw'oteekayo empapula zo mu nnaku 3 bakuwa ssente ate ne bakubanjiza emyaka 3 ng'ogenda osasulayo mpola mpola nga naawe bw'ozimba. Mukasa nabe nze mbaddewo okubatuusaako programu eno, so ng'ate munnange Alex Basingo omutesitesi waayo ng'ate yali ku ludda olwa kamera. Ffenna tubagamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale. Yigokola ngewagiddwa Incremental housing loan. Yeah, kakano osobola okuzimba ennyumba y'ekirooto kyo mpola incremental housing loan. Funa loan okuva ku sinnya 2 okutuukira ddala ku $5 million beddu ozimba amakaago mpola